إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله ورفنما رواك نورغانو كتوالي مصمو غفي وغايسي أكالو وكتوى النبي يوسف عليه الصلاة والسلام نيمو كماوي زليخة بباطل انتوكي مسيند نغا يوسف عليه الصلاة والسلام أدوك أقوم الدينية إلانغا منجريمو مكماوي زليخة أمفاكو إمابيغا نابي إلانغا yamutuukako n'ayuza olugoye lwe yali ayambadde ng'aluyuliza mu mugongo, ne basisinkana mukama waabwe Atufil omwami wa Zulayka, ate era nga mu ngeri y'emu ye mukama wa Yusufu alayhi ssalatu wassalaamu eyamugula n'ensimbi ze n'abeera nga yamuteeka mu maka ge ago. Bwe bamusanga ku mulyango omukyala twalabye engeri gye yayanguwa okwewozaako n'alaga mukama we baawe nti Nabbi Yusufu muvubuka muzibu nnyo, abadde agezaako okuzannyira ku famire ye, na bwe kityo yabadde alaba ntewali kigwana muntu afaanaganako bw'atyo okuggyako okubeera nti ateekebwa mu kkomera oba okutuusibwako ekibonerezo ekiruma. Nabbi Yusufu alayhi salatu wassalaamu yali innocent, yali talina mugabo gwonna ku bukyamu obwo omukyala bwe yali amusibako, na bwe kityo yasalawo naye abeere nga yeeyogerako annyonnyole omusajja amukakase nti ekituufu kiri nti embeera si bw'etyo bw'ebadde nga omukyala bw'agezaako okugiraga. Wabula omukyala yabadde nannyini kaweefube, wainnama amwefuulidde wano ku mulyango n'amulaga nti nno yabadde mu mbeera ey'obulyazaamaanya gy'ali. Oluvannyuma lw'okwoza okw'ababiri, omusajja ono Atufil al Aziz yagenda n'aleeta omuntu Allahu alam yalyani nga bwe twakirabye mu musomo gwaffe ogwayita nti nno tuwali bujulizi bwa simba bunnyonnyola omuntu ono yalyani. Wabula Allah subhanahu wataala kyatubuulirako kwe kubeera nti waliwo omuntu gwe yaleeta n'abeera nga yawa obujulizi ku nsonga eno, washahida shahidun min ahliha. Omusajja ono agenda kuwa obujulizi naye nga tannawa obujulizi, yasooka n'awuliriza ebigambo by'abantu bano. Omukyala n'ayogera ebibye, kadhalika ne Nabbi Yusufu alayhi ssalatu wassalaamu n'ayogera ebibye. Mu ebyo Nabbi Yusufu alayhi ssalatu wassalaamu bye yayogera era n'ebeera nga ddala byali tebisoboka n'akamu n'ak'eddagala kubeera nti waliwo asobola okukigaana nti kibaddeewo, kwe kulaga nti nno mu kavuŋŋano akabaddewo olugoye lwe lwe yabadde ayambadde lwayulise. Olugoye olwo weeruli n'okubeera nti lwayuziddwa nakyo weekiri, wabula okubeera nti lwayuziddwa tekimala okubeera nti Yusufu ye mutuufu. Kisoboka ddala bulungi nnyo okubeera nti omukyala ye mutuufu ng'olugoye luno lwayuziddwa omukyala ono mu kwerwanako, ng'era mu ngeri y'emu bwe kisobokera ddala okubeera nti nno lwayuziddwa omukyala ono nga Nabbi Yusufu alayhi ssalatu wassalaamu yali mu kwerwanako. Na bwe kityo ono eyaleetebwa agenda okulamula ku nsonga eno yasembeza ekituufu eri omwami ono n'engeri gy'ayinza okubeera ng'akituukako. Kyava amugamba nti tunuulira olugoye olwo
urwayu ziddwa urabe urwayu ziddwa nga aluyuza asinzira saideche bwabe yaluyuziza nga asinzira mu maaso goyo eyabadde alwambadde idhan obutuufu bulinoyo eyayuziza olugoye olwo naye omutawaana kwe kubeera nti olugoye luno lwayuziddwa nga luva ku sayidi ey'omugongo kubanga kiba n'amakulu ag'okubeera nti nno nnyini kulwambala ye abadde adduka ng'aviira ono ono nga yamuvaako emabega atunyumiza owekitiibwa Allah subhanahu wataala agamba ti washahida shahidun min ahliha in kana kamisuhu kudda min kubulin fasadakat wahuwa min alkadhibin omulamuzi ono yategeeza omusajja n'amugamba ntunuulira olugoye luno olwayuziddwa bwe lubeera lwayuziddwa nga aluyuza yasinzidde mu maaso fasadakat manya nti mukyala wo ye mutuufu era yayogera amazima wahuwa min alkadhibin byonna nabbi yusufu alaihi salatu wasalaamu byayogera mu mbeera eyo awo bya bulimba naye wa in kana kamisuhu kudda min duburin bw'olaba olugoye olwo nga luyuziddwa nga luva mu sayidi ey'omugongo fakadhabat kimanye nti nno mukyala wo mulimba wahuwa min assadiqin omuvubuka ono yusufu yayogera amazima agamba owekitiibwa Allah subhanahu wataala ti falamma ra'a kamisahu kudda min duburin qala innahu min kaidikun inna kaidakunna adhim ekigambo kino omuteesa ono kyateesa omusajja ono kyamuyingira mu magezi butereevu kubanga yamanya nti nno bwe luba olugoye luno luyuziddwa nga lusinziira mu maaso ng'aluyuza asinziira mu maaso kitegeeza nti nno aluyuza abadde ali mu kwerwanako abadde ali mu kwerwanako kubanga bwaba nga tewali kavuŋŋano konna nakwerwanako mu ngeri eyo tewali nsonga lwaki yalibadde ayuza olugoye olwo singa abeera nga naye abadde mwonoonefu babadde beetunuuliraganye ekitegeeza buli kimu kibadde mu nteeko era tewali bwetaavu bwakubeera nti ayuza olugoye ng'asinzira mu maaso naye ate singa olugoye luno lubeera luyuziddwa nga aluyuza asinzira mabega kitegeeza nti nno ono abadde ayambadde olugoye luno abadde ali mu kudduka aviire oli aluyuzizza kaakati bwe yatunuulira olugoye luno agenda oddulaba nga lwayuziddwa ng'aluyuza asinziira mu mugongo n'amanya nti nno mukyala we yabadde mu nsobi ennene waliyaadu billah qaala innahu min kaidikun kyava agamba nti luno nno lukwe mu nkwe ennyingi ez'abakyala ze balina ekigambo kino omusajja ono yakyogera ng'asiriikiridde n'alowooza oba n'ajjukira okuwoza omukyala kwe yawozezza nga kwabadde kuwoza kwa maanyi okumatiza era nga singa ow'ekitiibwa Allah subhanahu wataala teyataasa musajja ono n'abeera nga ensonga teyazipapira yalibadde ayinza okukola ku yusufu ekikolwa ekyalibadde eky'obulyazaamaanya ku ye nabwe kityo ne kibeera nti nno ensonga okuzikwata empola kyamutuusa ku kubeera ng'ategeera ekituufu n'abeera nga talina bulyazaamanya bonna bwe yali akoze ku nnabbi yusufu alaihi salatu wassalaamu kyava atendereza enkwe z'abakyala bano n'agamba nti inna kaidakunna adhim mazima ddala enkwe zammwe z'amaanyi nabwe kityo yeetiira okubeera nti nno amawulire gano gasaasaana ne kimanyika nti nno mukyala we ayagala omuvubuka gwe balina mu nnyumba ekyo kibeera kiweebuula nnyo ono minisita omulamba okubeera nti mukyala we amulekawo alekawo minisita omulamba n'abeera nga adda ku muvubuka omuddu mutwale nti omupakasi mutwale nti omuweereza ng'abaddu be bantu abaali basinga okubeera aba wansi idhan n'abeera nga yagamba yusufu abeere nga ensonga eno agibuusa amaaso
asirike tajnyumizaako muntu mulala yenna era ajirabire ebirenga etabaddeyo. Kyava amugamba ti Yusuf aridu an hadha, owange gwe Yusufu ektumuho, ensonga eno gikweke gikukulire, tojnyumizaako muntu yenna. Wabula bambi musajja wattu agenda okutegeeza nabbi Yusufu ekyo ng'amawulire gamaze okubeera nga gafuuyibwako empewo. Anti ekigambo bwe kiba kikyali munda oba ensonga yonna bwebanga gwe okyagirina tennatuuka wa mulala, eba ekyali eri ewabuguma kasiteefuluma n'efuuyibwako empewo, munnange oba tokyagifuga n'akamu n'akeddagala. Na bwe kityo yali akubiza nabbi Yusufu alayhi salatu wassalam ensonga eno tajimizaako omuntu yenna, songa orede yali amaze okubeera ng'ajingizaamu abantu abalala abatali mu bano, kubanga ye omukyala okukikukulya n'asirika ekyo kyali kyangu kubanga kiba kiswaza ye. Nabbi Yusufu alayhi salatu wassalam tobuusabuusa tiyali tayinza kubeera ng'ate ayogera ensonga ezifaanaganako bwe zityo. Omusajja yennyini nnyini ye yeetiira, ithan si agenda okubeera nga asaasaanya amawulire gano naye teweerabira nti alina abantu abalala bayingiza mu nsonga zino. Na bwe kityo ne kibeera nga Yusufu ne bw'asirika naye n'asirika n'omukyala n'asirika, amawulire kyangu nnyo okubeera nti nno buli ngeri yonna gagenda kusaasaana, era bwe kityo bwe kyali. Na bwe kityo yategeeza mukyala we, yatuukira mukyala we n'amugamba ti wastaghfiri li dhambiki, naawe mukyala gwe beera nga weenenya ezzambi lyo. Zambi ki? Erya almurawada, ery'okubeera nti nno abadde kaweefube ow'obwenzi. Ekyokubiri, okubeera nti nno atemeredde omuvubuka atalina kyonna ky'amanyi ku zambi eryo, n'abeera nga amutemerera nti nno y'abadde akola ekigambo ekinene ekifaanaganako bwe kityo. Innaki kunti min alkhati'in, kubanga mazima ddala obadde mu nsobi nnene okubeera nti nno okoze ebintu ebyo ebibiri, okwegwanyiza omuvubuka ono n'okola kaweefube ate n'oyagala y'abaatuuka mu mitawaana, n'obeera nga ogasse obwonoonefu n'obulyazaamaanyi, n'obeera nga ogasse obwonoonefu n'obulyazaamaanyi. Na bwe kityo wano omuntu ayinza okwebuuza nti lwaki omusajja ono tiyali yakitinga mu ngeri ey'omutawaana ennyo ku mukyala we, ensonga n'abeera nga azifundizaawo mpola mpola n'azimalirawo. Bal ekinene ennyo ekisinga naawo era nga kyewuunyisa nnyo kwe kubeera nti leka nabbi Yusufu alayhi salatu wassalaamu awamu n'ekyo ng'amaze okulaba mukyala we nti nno amulinamu obwetaavu obw'amaanyi, yamuleka mu nnyumba n'asigala nga subhanallah tayina kyonna ky'akoze okubeera nga ayawula abantu bano ababiri. Na bwe kityo nabbi wa Allah tabaraka wa ta'ala Yusufu alayhi salatu wassalaamu omusajja ono amaze okubeera nga amukubiriza ensonga zino okubeera nga tazoogera, naye ekyebuuzibwa lwaki ensonga azifundizza awo. Ensonga nnyingi ezaaleetebwawo ne emu ku zo mwe muli ensonga y'okubeera nti nno omusajja ono yatunuulira embeera eyali ebaddewo, n'atunuulira nabbi Yusufu alayhi salatu wassalaamu n'ekifaananyi kye n'endabika ye n'obulungi bwe, n'atunuulira mukyala we n'amanya nti mu butuufu yali yeke nnyini nnyini yasuula omukyala ono mu kikemo eky'amaanyi bwe yakwata omuvubuka ali mu ndabika efaanaganako bw'etyo, n'abeera nga yamuteeka wamu n'omukyala ne babeera nga bawangaala babiri bokka. N'amanya nti nno singa agezaako okwecwacwana n'okuleekaana abantu ne bajja ne bagamba nti ate owaamu n'obadde ki, agenda okunyumya ensonga nga bajja kugumusalira. Singa bakuba eriiso ku Yusufu ne bamanya nti nno yakwata omuvubuka afaanaganako bw'atyo, n'abeera nga yamuleka n'omukyala oyo, bonna bajja kugumusalira bamugambe nti gwe kiki obadde osuubira okubeera nti nno omuntu afaanaganako bw'atyo wamuleka mu nnyumba n'abeeramu n'emukyalawo yekka. Na bwe kityo barakallahu fiikum, kye ekyaddirira amawulire gatandika okusaasaana, naddala gasaasaanira mu saakos ezaabanene mu bwakabaka bwa Arrayyan bin Walid. Amawulire gatandika okubeera nga gasaasaana ne gabuna abantu abo bakyala b'abakungu, bakyala b'abanene ne batandika okubeera nga banenya omukyala ono Zulayka okubeera nga yali yeebagadde ekigambo ekinene ekifaanaganako bwe kityo. Na bwe kityo baamutegeeza baatandika okwogera nga boogera ebigambo ebimuweebuula era ebimukkakkanya n'okwemulugunya
كني ساي ويكتي والله سبحانه وتعالى أرجمي زاغان. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. باتان لكو قاماتنو مشالوا العزيز وكميت امرأة العزيز مشالوا العزيز baso nga kuchitiwa che nechitiwa chabawi kale nga bewunya okubeera nti nno omukyala nannyini kitiwa ekifaanaganako bwekityo so nga n'omwami we wa kitiwa mu ngeri efaanaganako bwekyo fakaifa turawidu fataha wa khadimaha hatta balaga biha min alhubbi hadha almablag kijja kitya okubeera nti nno omukyala omwatiikirivu bwatyo omukyala w'omusajja omwatiikirivu bwatyo abantu abebitiibwa abali ku ddaala erifaanaganako bweryityo singa abadde muntu wabulijjo mu bantu ababoobwe nga si muddu naye nga tali ku kitiibwa ekyaba minisita tali ku kitiibwa ky'abakungu kyalibadde mu buli ngeri yonna kiraga nti nno omukyalo ono kyakoze kya bunyoomoofu kya bukendeevu naye lwaki ate akiguddemu nga ne gwakigwiramu muntu ali ku ddaala lyakubeera muddu ali ku ssa lyakubeera muddu omuddu amanyiddwa nti nno abeera muntu wa wansi abeera muntu mukendeevu abeera muntu munyoomoofu abeera muntu buli muntu yenna gw'ayisaamu amaaso lwaki akoze ekintu kino ng'akikola ku muntu ali ku ddaala erifaanaganako bwe rityo nabwekityo baatandika okubeera nga bamunenya ne bagamba kad shagafaha hubba inna lanaraaha fi dhalaalin mubiin. Ibn Abbas yagamba nti ashagaf shagaf kyeki huwa alhubbu alqaatil kwe kwagala okuzikiriza kwe kwagala okuteeka ku muntu okubeera nga okumuteeka mu kifaananyi ky'okubanga kumpi ajjula kugwa ddalu kadi shagafaha hubba bwe batyo bye baagamba nti mazima ddala tumulaba nga kumpi alinga ayagala n'oggwa eddalu olw'okubeera nti nno ayagala omuvubuka afaanaganako bw'atyo kale balaba nti nno yekkakkanyizza yeetyobodde ddala ddala ekitiibwa ky'alina tekigwana kubeera nti nno yeesuula mu bukendeevu obufaanaganako bwe butyo. Inna lanaraaha fi dhalaalin mubiin mazima ddala tumulaba nga ali mu nsobi y'amaanyi. Omukyalo ono Zulayka bw'awulira ebigambo by'abakyala bano yamanya nti bakazi battu kye boogerako tebakitegeera omuntu amusudde eddalu tebamanyi bw'afaanana ono tamanyi na ngeri ki gye yafuuka mu muddo si mukulubufu ng'abaddu be balina mu mayumba gaabwe be beenyinyala wabula ono kika kirala mu bantu talabangako wadde mu bantu abatali baddu amufaanana wadde okumusemberera nabwekityo yakola enteekateeka okubeera nga akyaza abantu bano agamba owekitiibwa Allah subhanahu wataala falamma samiat bimakirihinna qiila kigambibwa nti makirihinna kitegeeza biqawlihinna bwe yawulira ebigambo byabwe bye boogera oluyogaano oluli ebweru eyo mu maka gaabwe ebigambo ebingi ebitambula ku ye falamma samiat bimakirihinna ekigambo ekyokubiri falamma samiat bimakirihinna kigambibwa nti nno abakyala bano mubo mwali mulimu abaali bamaze okubeera nga bawulira amawulire agakwatagana ku bulungi bwa nabbi Yusufu alaihi salatu wassalaamu nabwekityo ne babeera nga baayogera bingi ddala nga baagala beeyambise ebyo ebigambo ebingi bye boogera okubeera nga bikaka omukyala ono mukungu munnaabwe oba muka mukungu munnaabwe okubeera nga bimukaka okubeera nti asala amagezi nabo babeere nga bakuba eriiso ku nabbi Yusufu alaihi salatu wassalaamu olw'ebitendo ebyewuunyisa bye baali bamuwuliddeko era nga ago ge makulu g'ekigambo makir falamma samiat bimakirihinna allah n'abeera nga ye omukyala ono n'abeera nga yaluyita olukwe falamma samiat bimakirihinna ne lubeera nga lwayitibwa olukwe nabwekityo kiri kimu ku bino ebibiri oba ddala byombi liri bwe bityo bwe byali muba omulimu abaayogeranga nga ddala tebalina kyebamanye ku nabbi Yusufu alaihi salatu wassalaamu bawulira nti yeesi ayinza okubanga mulungi naye bulungi bwa bufaanana butya obwo obufaanaganako bwe butyo ate abalala baali bamaze okubeera nga bamanya nti oli kika kirala nnyo mu bantu nabwekityo ne boogera bingi nga baagala okubeera nga batuuka n'ebigambyo ebyo ebingi bye boogera kubeera nti nno omukyalo ono akakibwa okubeera nga abalaga ku nabbi Yusufu alaihi salatu wassalaamu ebigambo nga ki aa oyo aba afaanana atya antuusa ku ekyo aba afaanana atya kakati ono ng'ayagala bakimanyi nti n'ekigambo bwe kityo kikaka ono okubeera nga ajja kwagala okubalaga
ntino ddala kituufu gyali asobola okubeera nti akusuula mu kulabankana okufaanaganako bwe kutyo. Na bwe kityo yasalawo abeere nga ayita abakyala bano nga Allah bwe yagamba nti falamma samiat bimakirihinna arsalat ilayhinna, yasalawo abeere nga abakyaza ay tad'uuhunna ila baytiha lidiyafa, abeerenga abayita bajje ku nnyumba ye, bajje mu nnyumba ye bamukyalireko. Waatadat lahunna muttakaa, kyava abateekerateekera ekifo we bagenda okutuula. Muttakaa kuliko eki amakulu g'ekigambo al ittika, kibeera kifo nga kifaanananga waffe kye tukozesa nga sofa sets, wabula ezo entebe eza sofa zetumanyi fenna obulungi zibeera zisituse. Kakati muttakaa abuwarabu gye basinga okubeera nayo bagiyita majilis, nga majilisi eyo ebeera ya wansi kumpi efaanananga omufaliso omunene ogwa yinki nnyingi ogusituse, naye nga osobola bulungi okubeera ng'otuddeko n'ogalamira. Kakati ku buli sayidi wabaayo obutto, ku buli sayidi wabaayo obutto. Kakati omuntu bw'atuula agalamira mukko bw'ati katono oba agolola amagulu n'abeera nga yeewunzikira ku butto buno. Waatadat lahunna muttakaa ayi makaani muhayya bi anwaai alfurush walwasaid, bw'ati bwekiyita Ibnu Kathir alayhi rahmatullah. Ekifo ekiteeketeeke obulungi kyateekako obulungi alfurush, ebintu maadha kyeyalira obulungi nakiteekako ne bupiro, alwasaid zezi piro. Na bwe kityo yaleeta ebika by'emmere, nga ebika bino bye yaleeta ku mulundi guno byali byetaaga okubeera nti nno omuntu abeera n'akaso asobole okubeera nga asala ebika bino eby'emmere oba emmere eno abeerenga agirya, nga si mmere eyeetaaga okulya obuli obutereevu, wabula nga olina kubeera nga osala ensale osobole okubeera nga ogirya. Na bwe kityo baatandika okubeera nga balya, naye nga emitima n'amaaso girindirira oba gisuubira nti nno waliyo ekigenda okubeera nga kijja ku mbeera nti nno baali baagadde okubeera nti omukyala ono abalaga Nabbi Yusufu alayhi salaatu wassalaamu, oba yabawa ne babeera nga bali mu kulya mmere yaabwe nga tibamanyi lwaki abayise, naye nga ye alina enteekateeka ye y'okubeera nti nno ayagala okubalaga omuntu babeere nga bamujjeereza. Waqaalat khuruj alayhinna, na bwe kityo yagamba Nabbi Yusufu alayhi salaatu wassalaamu yali mu ngoyeze ennungi mu mbeera ye ennungi. Waqaalat khuruj alayhinna, yamugamba nti fuluma ogende ewali abakyala abo. Imma yamuwa byakulya oba ebintu ebikozesebwa abeerenga ayebaleetera, oba yamugamba ajje abuuze ku bagenyi, oba engeri yonna gye yamugambamu okubeeranga ajja ewali abakyala bano. Falamma ra'aynahu, agamba ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala, falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Bwe baakuba eriiso ku Nabbi Yusufu alayhi salatu wassalaamu, akbarnahu, yagamba mufassiri nti a'azamnahu wara'u manzaran lam yashhadna mithlahu, kyabaitirirako kye baalaba omusajja omurungi ali mu bulungi obutayingira mu magezi gaabwe, obulungi bwe batalowoozangako nti waliyo omuntu mu bantu abava mu Adamu alayhi salaatu wassalaamu ali ku ddaala ly'obulungi erifaanaganako bwe rityo. A'azamnahu, ne bamugulumiza nnyo mu mitima gyabwe. Wara'u manzaran lam yashadna mithlahu wa qatta'na aydiyahunna, ne babeeranga baagenda maaso n'okusala tebayimiriza ne batuuka n'okubeera nti nno beesala nga feelings tezikyawulira nti nno akaso kali mu kuyingira nnyama tekakyayingira kiri kye baaba wadde okubeeranga basala basobole okubeeranga bakirya. Wa qatta'na aydiyahunna, bawula bagamba nti mina dahsha, dahsha kyeki? Kwe kubeera nti nno omuntu amagezi gagenze kati byakola takyategeera biki byakola. Na bwe kityo baatandika okubeera nga basalaasala engalo zaabwe n'obusobole. Wa qulna haasha lillah, ne bagamba nti nno ow'ekitiibwa Allah mugulumivu, ow'ekitiibwa Allah musukkulum, omuntu afaanaganako bw'atyo tekisoboka n'akatono kubeera nti nno muntu nga bo. Qulna haasha lillah ma haadha bashara, ono si muntu, in haadha illa malakun karim, ono malayika, ate si malayika zino eza bulijjo wabula malayika ey'ekitiibwa. Ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Wano nno tuyigawo ekigambo mu kubeera nti nno abantu bano baayagala okulaga obusufu bw'obulungi bwa Nabbi Yusufu alayhi salatu wassalaamu
niba muita malaika no we kitiba Allah subhanahu wa ta'ala nabiranga yakireka tiyakire akotta akibu yonnaku baraga nedda malaika sinnunji mwanu watu Allah nakiteka nimbubumba bwaffe ebbanga lyonna okubeera nti nno omuntu omulungi ayitibwa malaika hatta nabakaf bokuba obufaananyi bwazi malaika bakuba obufaananyi obw'ebitonde ebirungi ddala bafuba ebirenga bitonde ebirungi ddala waddenga ekira haram okuba ekintu kyotalinaako okumanya mu mbeera efaanaganako bwetyo naye in hadha illa malakun karim tuyigawa nti owekitiibwa Allah subhanahu wataala ddala ddala malaika ze bitonde birungi ddala era byakitiibwa na bwekityo baala bannabbi yusufu alaihi salatu wassalam ng'alina faiq aljamal ng'alina albaha ng'alina annur baalaba ekitangaala baalaba okwaka baalaba obulungi baalaba obwenkamunkamu mu nkula ne mu ndabika ebyabasukkako ne batuuka okubeera nga beekola ekyo kye beekola omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam hadith erimu sahihi ya imam muslim bun hajjaj النيسابوري رحمه الله رحمة واسعة إما يدوانا صحيح يا إمام مسلم صحيح مسلم وحديث يا أنس ابن مالك رضي الله تعالى عنه مشافه تا إسراء والمعراج أمبك محمد صلى الله عليه وسلم ميربي دب النبي أبي جورونغا أجنز مقرو يقام عليه الصلاة والسلام تأعطي يوسف شطره الحسن مزمد النبي يوسف عليه الصلاة والسلام Allah subhanahu wa ta'ala yamuwa ekitundu kyobulungi yamuwa hafu yobulungi na bwekityo yagamba Imam Ibn Kathir rahimahullah mu kitabu kye kiyitibwa Qisasu al-Anbiya sosimu tafsiri ya Ibn Kathir wabula mu kitabu kye kiyitibwa Qisasu al-Anbiya bwe yali ayogera ku Nabi Yusufu alayhi salatu wassalam Qisasu al-Anbiya bye byafayo byaba Nabi kitabu ekyo kirimu ebyafayo byaba Nabi alayhi salatu wassalam yagamba tilam yakun baina Adam wa Yusuf ajmal minhuma tewali wo wakati wa nabi Yusufu alayhi salatu wassalam ne kitawe Adamu alayhi salatu wassalam avamu abantu bonna muntu yenna yali mulungi okwenkana abo ababiri amakulu nti nabi Yusufu alayhi salatu wassalam yali addirira abantu bonna obulungi oluvannyuma wa nabi Adamu alayhi salatu wassalam kubanga Adamu yasinga abantu bonna obulungi itulakan ne mukyalawe Hawa mungeri yemu yasinga abantu bonna obulungi itulakan mukyalawe Hawa ye asinga abakyala bonna obulungi nga bwe kiri nabbi Adamu alayhi salatu wassalam yasinga abantu bonna nga ne Hawa kumutwalidde bonna yabasinga obulungi na bwekityo obulungi bwa nabbi Yusufu alayhi salatu wassalam bwali hafu y'obulungi bwa nabbi Adamu alayhi salatu wassalam نبويك تغامب ابن كثير رحمه الله لم يكن بين آدم ويوسف أجمل منهما ولا مرأة أشبه بحواء من سارة والدوكوبيران تنو والو ومشارين يلي الدليل مشارة وآدم عليه الصلاة والسلام مبرونج وقصينغ مشارة والنبي إبراهيم عليه الصلاة والسلام آيتبا سارة نبويك تيو مبرونج ونو أبا شارة ونو ببالبا بوابا لتدوكوبيرانغا bejereza munnawe ne baloza ntino oba ne balaba ntino omukyala ono yali abadde namugumikiriza nnyo ebbanga lyonna yali awangadde ne nabi Yusufu alayhi salatu wassalam Zaid ibn Aslam yagamba ntino omukyala ono yagamba bakyala banne bano nabaganda qatta'tunna aydiyakunna min manzarin wahid fakaifa ana aish ma'ahu kulla yawmin mwesaze engalo yonna ne musonona ne musuusa ku mbeera gye muzituusizzaako olw'olulaba olumu lwokka bwe luti lwe mumulabye kati watyanze asiba naye buli lunaku watyanze awangala naye ebbanga lyonna na bwekityo qaalat fadhalikunna allazi lumutunnani fiihi na bwekityo oyo bwatyo gwe mbadde munnenyeza ne munjogerera ebigambo ebiyitirivu naye nno bwatyo bwafaanana amakulu g'ebigambo bye ngalinga nga agamba nti afaanana bwatyo tiri kubuusabuusa nti aba ateekeddwa okwagalwa era ne bwasula omuntu eddalu tagwana n'akatono kubeera nga anenyezebwa omukyala ono Zulayka bwe yamala okubeera nti akakasizza nti abakyala bano bonna batunudde ku nabbi Yusufu ne babeera nga bamwejjeereza ne bamulaba nti si muntu wa bulijjo mazima ddala musajja ali ku mbeera ey'obulungi etayingira mu magezi yayagala nno okubalaga ate ekika ky'obulungi ekirala ekyebbeeyi okusinga n'ekyo ekika ky'obulungi kibalaba ekyokungulu nga bwe bulungi obw'omunda obujjuvu obw'omunda nga zensa empitirivu n'omutima ogwekuza
ogutagalira koddala nakamu nakeddagala kubeera nga gusendebwa sendebwa okugusuula mu mbeera yonna ey'obwonoonefu. Nabwe kityo kyava ategeeza abakyala bano mu ngeri erikkirya obulungi etakyalimu okuluma mu bigambo nakamu nakeddagala n'agamba nti walakad mazima ddala rawadtuhu an nafsihi fastasam, nkoze kyonna kye nsobola okubeera nga mufuna naye yeeremye. Famutana, nabwe kityo mu mbeera efaanaganako bw'etyo omukyala abalaga obulumi obuyitirivu bwawangaliramu, okuyaayaana okw'amaanyi kwasiibamu, kalak empitirivu gy'abeeramu ebbanga lyonna ku muvubuka gwawangaala naye gwakoze byonna by'asobola okubeera ng'akola okumusendasenda naye omuvubuka yeeremye. Nabwe kityo kyava alangirira nga teyeefiiriddeeyo ku kunenya kw'omunenyi yenna wadde bano bonna abawulira byamaze dda okulaba nga beesazeesaze engalo. Nabwe kityo tewakyali kyatya ku nti ono ayinza okumunenya oba oli wahakadha maadha obuswavu bwe bubeera buswavu then bwatusaasaaniddemu dda ffenna enze nammwe tewakyali njawulo wakati waffe n'akamu n'akeddagala. Nze nno seesalanga na ku ngalo, nze nno sikolanga na bwebi, ithan mwe nange tewakyali agwana kubeera nga asonga munne olugalo. Nabwe kityo kyava abeera nga alangirira nkulangirira kuno okutongole nga ne nnabbi wa Allah Yusufu alayhi salatu wassalaamu awulira. Kyava agamba nti wala illam yafaal ma amuruhu layusjanan wala yakunan min assaghirin. Nabwe kityo nnabbi Yusufu alayhi salatu wassalaamu singa agenda mu maaso n'agaana okukola ekyo kye mmulagira kubanga amutwala nti wawansi ku ye, amutwala nti wawansi ku ye, nabwe kitalina okubeera ng'awuliriza ebiragiro bye. Wala illam yafaal ma amuruhu, singa agaana okukola ekyo kye mmulagira layusjanan, akimanyi nti agenda kunzikira mu kkomera, wala yakunan min assaghirin, awunzike nga obulamu bwe bufuuse obunyoomoofu, awunzike nga ali eyo mu bulamu obuteeyagaza ave wano wabadde awangaalira obulungi. Ayogera ebyo byonna ng'akimanyi ti nnabbi Yusufu alayhi salatu wassalaamu bw'abeera avudde awo talina walla wonna wayinza kubeera nga agenda okuggyako okubeera nti nno agenda kubeera ng'amuteeka mu kkomera kubanga biba nannyini biragiro omwami we muntu wa kitiibwa wa hakadha n'embeera endala. Nabwe kityo nnabbi Yusufu mukuulira ebigambo ebyo omukyala bye yayogera yadda eri Allah subhanahu wataala ng'amaze okulaba nti kati embeera ekyuse evudde mu mbeera y'okusikirizibwa obusikirizibwa wabula kati efuuse eyingidde mu mbeera ya kutiisibwa butiisibwa. Kyava adda eri Allah subhanahu wataala n'agamba nti rabbi omulezi wange assijinu ahabbu ilayya mimma yad'uunani ilayhi, mazima ddala okubeera mu kkomera kyagalwa gye ndi, ebibantiisatiisa nabyo eby'ekkomera mbyagala nnyo okusinga okubeera nga mpeebuuka mu maaso go omutonzi wange Allah subhanahu wataala ne mbeera nga ngwa mu kigambo ekinene ekifaanaganako bwe kityo. Qaala rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'uunani ilayhi, yad'uunani eyo jamu y'abakyala, amakulu abakyala bano bonna baali batandise okubeera nga buli omu imma omukyala oli atunudde eri ng'abaako ekintu kyakola okulaga Yusufu nti munnange nange nkwetaaga, nange nkwetaaga, abalala nga bamugamba ebigambo ebimulaga nti akkiriza, lwaki kinnaki, lwaki okola bw'otyo, lwaki olemerako n'ebirala ebifaanaganako bwe bityo. Kino nno kifunika mu kigambo kya nnabbi Yusufu alayhi salatu wassalaamu kyagamba mimma yad'uunani ilayhi, ya rabbi ekkomera ndyagala nnyo okusinga ebyo bano abakyala bye bankowoolerako, n'atagamba nti okusinga ebyo omukyala ono oba ekyo omukyala ono kyankowoolerako. Nabwe kino kibeera nti nno bano abakyala bonna baali bayingidde mu kasero k'okubeera nti nno bonna balabankanya nnabbi Yusufu alayhi salatu wassalaamu era nga buli omu yeegomba abeere nga abeera naye. Nabwe kityo yasalawo okubeera nga alondako obulamu obw'okubeerawo ebbanga lyonna obutafaananako abantu abalondako obulamu buno obwa wano obw'edduniya. Nabwe kityo yasaba ow'ekitiibwa Allah subhanahu wataala bwekiba kyetaagisa kubeera nga ayingira mu kkomera aliyingire n'amulaajanira abeere nga amuyambako amukwasizaako ku nsonga eyo aleke kubeera nga atendewaliwa n'abeera nga agwa mu nsobi eyo. Nabwe kityo yagamba nti wa illa tasrifa anni kaidahunna, omulezi wange Allah bondekerera n'otankwatirako okubeera nga onzijjako enkwe z'abakyala bano asubu ilayhinna wa akun min aljahilin, nja kwesanga nga nange ngudde mu nsobi eyo gye bampitirako okubeera nga ngwamu
nisingane nga ndi mumbera mbi mumasogo omutonzi wange owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Awonno waliwo ebyokuyiga bingi byetujja okujja waawo biiznillahi tabaraka wa ta'ala. Kyekyaddirira oluvannyuma lwa Yusufu okwerema, abakyala bonna bamaze okubeera nga amawulire ge bagategeera, embeera y'omukyala ono bamaze okugiraba ne bamujjeereza n'obulungi bwa Yusufu babulabye. Yusufu akakanyadde ki ekyaddirira oluvannyuma lw'ekyo wetujja okutandikira biiznillahi tabaraka wa ta'ala. وفق الله الجميع لما يحبه ويرضى والحمد لله رب العالمين.